kawaida. Bwoyogera kumbera z'abantu babulijjo wamu n'obulamu mwe bawangalira ebimu kubyotayinza kubuusa maaso mwe muli ebyenjigiriza ebyobulamu obuyonjo ebyobusobozi gamba ng'obutale enguudo wamu n'ebirala. Kyokka bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo omuli ne bakansala bakiikirira abantu mu bitundu eby'enjawulo bagamba nti gavumenti eby'okusitula embeera z'abantu babulijjo abivaako dda. Okusitula omutindo gw'abantu n'embeera zaabwe mwe bawangalira waliwo ebintu ebirina okulowoozebwako era okukolebwako okusooka. Mu bino nga mulimu enguudo ennungi. Gavumenti ekyalemereddwa okusitula omutindo gw'abantu mu bitundu eby'enjawulo lwa nsonga ki? Nti wemala okukola ebi wemala zimba enguudo teekayo bigenderako, wezimba amalwaliro teekamu ddagala, wezimba amasomero teekamu desiki. Bagamba ebyobulamu mu masoso g'omu byalo bisibirungi yadde n'akamu olw'amalwaliro g'omu byalo obutabaamu ddagala limala oluusi n'abasawo bakola lwe baagadde. Kino kigattiddwako enguudo embi bano zibagamba nti zitattanye nnyo ebyobulamu wamu n'enkulaakulana y'ebitundu nti kuba abalwadde abamu bafiira mu makubo nga tebanatuusibwana mu malwaliro. Kati ate ekkubo ne lifuuka obuzibu nti ebinnya biyitirivu nnyo nti liringa eritali na Kampala era ng'abalwadde be batwala mu ambyulensi okugenda ekirudde abamu bafiira na mu ambyulensi nga tebanatuusibwa mu ddwaliro. Tuba wazimba akatale n'ebigenderako bitadde mutu omala okukazimba abantu bajja ku nguudo bateeke mu butale. So nze ndowooza gavumenti ya Uganda okutwaliza awamu tennakola ekyo kyenina kukola. Kansala w'endejje ku lukiiko lwa disitulikiti wa Kiso Kannamwanja Abasi agamba nti gavumenti ezimbye enguudo mu bitundu awatali nnyo bwetaavu n'erekezo eziriisa ekibuga. Abasi agamba nti enguudo ezingira Kampala zifaanana bubi nnyo kyokka nga ze ziyitirako ebyamaguzi ebyettanirwa bannakampala ne bannayuganda bonna. Kansala yandibadde avunaanyizibwa 10-10 okutunuulira ensimbi ze eziweerezeddwa mu kitundu ekyo zikoze ekimala. Olw'ebyobufuzi ebitaggwa mu mawanga ga Afrika gano gavumenti yaffe erabika efaayo nnyo ku abo abagikonjera oba abagyogerera amafuukuule okubakonsentratinga konti tebafuddeyo kubaweereza wabula okubakwata obukwasi okubasiba mu makomera. Ate ye Lwanga Derek akiikirira abantu b'essalaama agamba ebiruma abantu ebingi omuli ebyobulamu newankubadde balina eddwaliro ly'ekiruddu. Ono agamba nti mu kusooka eddwaliro lino lyali ly'abakyala nga mwe bazaalira kyokka olwazimba w'eppya kati abakyala tebakyalina waakuzaalira. Newankubadde tulina eddwaliro ly'ekiruddu n'eddwaliro ddene si eddwaliro erisookerwako ate nga waliwo kye bayita obujjanjabi obusooka newankubadde ligezezzaako okuwa ku bantu obujjanjabi obusooka naye si kye kisaanidde kubanga kati bamaama ab'embuto tebakyalina we bagenda ate nga fomali aweriri wewali eddwaliro ly'abakyala n'eddwaliro ly'abantu bonna ab'ekitundu kino. Ensonga y'emyalo egikulukutira mu bantu buli enkuba lw'etonnya Derek agamba bekikwatako zabategeeza wabula mpawo kanyego. Abantu abasula wansi enkuba bw'etonnya basula bayimiridde oba bayimirira ku bitanda waggulu oba bagenda okuzuka oluusi ng'ebikopo amasowaanyi. Alabudde ku luguudo lwa Salaama nti singa omwezi ogw'okubiri ogutandika gunaggwako nga telulimiddwa nga bwe bazibasuubizibwa wakukunga abantu baakulembera bakolewo akatiisa. Katulinde omwezi ogwo nagwo gugenda kutuuka kuba esigaddeyo nnaku era we gunaatuuka ne watabaawo kikolebwa tujja kutuuka mu mbeera ewalirizibwa okwekyanga. Uganda yalinga ewolesiza Asia kati ffe tuwewolayo. Abawalabu bwe baakolanga mu Uganda kati bannayuganda bye bakola mu Buwalabu kitegeeza olukwanga logenda kulinnyika. Agamba ebyobusuubuzi mu kitundu kino byakweyeya bweyeya kuba temuli katale ka gavumenti konna nga kati abasuubuzi basubula ebyo bye baagala. Kisitula mbeera z'abantu kubanga nze we mba ndi bulungi ninawe nkolera sinyigirizibwa ku musolo sinyigirizibwa ku byantambula sinyigirizibwa ku nsasula ya simbi za bupangisa. Kinajjukirwa nti gavumenti ezze esoosowaza nnyo enguudo ebyobulamu obutale wamu n'ebyenjigiriza mu buli mbaliya ya buli mwaka kyokka bino bikoma mu biwandiiko. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.